ngaba Isilamu bete kila tekilo kusala Idi El Fitri unakuluwe nchi haku balaza akulide tuwali obu Isilamu iliyentebe Sheikh Rashid Chiyonga Munyingo awanje kide government ya koleche shubulo kukendeza kukweka na makwe miwendo Yebintu ebikozi sima mlamo wabuli jo omusasi wafe jojo ya mkakoza katuwe bisingao. Tuchimanyi bulungi embeera tebadde nnungi bwe mwakolera budget omuti gwa sabuni gwali gugula 13.5 bwe tuwogerera kati guli ku siringi 7,000 kabonero akalaga nti mufunvu bidde era tuyina n'okutya tugambo batukutte ku mafuta ga chairman ne mugamba nti ekintu kino tugende tutigabane n'abasiraamu era ndoza kansinzira wano kukozesa omukisa guno okusaba gavumenti ya Uganda ekole kyonna ekisoboka okulaba nti ebbeeyi Yebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ekendeera naye ng'abantu banyigiriziddwa nnyo olw'embeera Yebintu. Okwogera bino Sheikh Rashid Chiyonga Muyingo asinzidde ku muzikiti gwa Masigidi Abu Bakari ekiwafu mu kukwasibwa ettu ly'abasiraamu okuva mu bakulembeze abakulira Division B ey'Entebbe gye babaleetedde okudduukirira abaisiraamu abo abateesobola ku lunaku olwa Idi olw'enkya basobole okwetuusaako ebya sava nga bannaabwe abo abali mu mbeera ezeeyagaza. Bw'abadde awaayo ebintu bino, ssentebe wa division yeno Richard Sechondo ategeezezza nti abasiraamu bakoze omulimu mulungi nnyo ogw'okusiiba n'okusabira abantu bannaabwe abakulembeze awamu n'eggwanga era n'abasaba okukuuma obumu bwe babadde nabo mu kiseera eky'ekisiibo obutasirikira nsonga zaabwe ziretenga zisobole okutunulwamu ate bayambibwe. Twagala okwebaza ennyo Entebbe n'obukulembeze bw'obusiraamu obw'Entebbe olw'enteekateeka eno gye mwassaawo ng'ekisiibo kiggwaako ne wabaawo era okubuulira ebigambo ebizzaamu amaanyi ne wabaawo okwongera okukumaakuma obusiraamu n'abantu ba Allah. Tujja kwongera okukwatagana nammwe naddala ku bintu ebitugasiza awamu oba kye tunaalaba nga gye kiri eyo mu kanso naye nga kiyinza okuyambako okutwala obusiraamu maaso. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Mu mbeera y'omu abaddu ba Allah abaisiraamu bakubiriziddwa basigaze empisa zibabadde nazo mu kisiibo ekikomekerezebwa akawungeezi ka leero. John Musisiika atuwa ebisingawo. Bino byonna bibadde mu bubaka obubaweereddwa Sipiika w'eggombolola y'e Nakawa, Luyombya Godfrey, ng'ali wamu ne bakansala abakiika obutereevu ku ggombolola eno okuli Muyombya Peter wamu ne Nayiga Fatuma bwe babadde basiibulula abaisiraamu mu ggombolola eno y'e Nakawa ku Masigidi bbiri okubadde Masigidi Kameze eri mu tawuni y'Eruzira wamu ne Masigidi Portbeero nga basiibuludde abaisiraamu abasoba mu 1,500 n'ebintu omuli omuceere, butto n'ebirala ebiyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo ne babakubiriza nti empisa ze babadde nazo mu kisiibo bwe kiba kiweddeko era basigale nazo. Naffe kikoze olw'embeera nti tulina okuddiza eri abasiraamu kikola kirungi okubeera nga tuwagira enteekateeka z'abannaffe abasiraamu babasiiba era kibazaamu essuubi nti abakulembeze baabwe babafaako era babalondoola era twongedde okubeera nga tubakubiriza okulaba nga embeera gye babaddemu neeyisa ebaddewo mu kisiibo beeyongereyo nayo nga n'ekisiibo kiweddeko tulabye nga tetufunye nnyo cases mbi nnyo mu kisiibo kino. Abaisiraamu abasiibuluddwa mu kwogerako ne CBS FM basiimye nnyo abakulembeze baabwe bano olw'okubajjukira nti bangi abakulembeze be baalonda tebaabajjukidde. Ku lwa CBS FM 88.8 Radio Bujajja, munnanda gwe Musisi John wane Nakawa. Abakulembeze babakozi mu disitulikiti y'Bukomansimbi olunakulwa bakozi omwaka guno terubatambulidde bulungi olw'ebyo bibagambye nti binyigiriza bibakulembera. Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi. Mubaraka tunamufuna gye bujja kaawo. Abamu ku bakiise ku lukiiko lwa disitulikiti y'MPG beeraliikirivu olw'ensimbi ezaaweebwa disitulikiti y'MPG okuddaabiriza amalwaliro lizandizibwayo mu ggwanika ly'eggwanga. Omusasi waffe Patrick Serugo bino kabituwe. Abamu ku bakiise b'MPG batidde nti ensimbi gavumenti ze yaweereza ekitongole ky'ebyobulamu ekya disitulikiti y'MPG zituuse okuddayo mu ggwanika nga kivudde ku butakozesebwa ne bawa ekyokulabirako eky'ensimbi n'okuddaabiriza waadi abakyala mwe bazaalira mu ddwaliro lya gavumenti ery'MPG
nti zaatu kadda kwa akaunti ya district kyokka tezikozesebwanga olw'okuba ab'ekitongole ky'eggye lya UPDF ekizimbi be baawa contract y'okuddabiza eddwaliro eryo kyokka n'okutuusa kati tebalabikako. Bino abakiise abakulembeddwamu Musa Bukenya nga ye mukiise wa Town Council MPG ku Kyekola district MPG babyogeredde ku mukolo ogw'okutongoza eddwaliro ly'obwannannyini erya LY Community Clinic ku kyalo Bugayi Boza mu Town Council MPG nga lyatandikiddwawo omwana enzaalwa y'ekitundu Dr. Chiwu Joseph. Omukiise Musa Bukenya ne banne basabye abakulembeze b'MPG nti bawandikire mu bwangu abaminisitule y'ebyobulamu nga beemulugunya ku kizibu ekyo. Waisa sente zigenda okuddaabiriza amalwaliro gaffe aga gavumenti omuli MPG Health Center 4 ng'eddwaliro eryo lirina obuzibu bunene wali ku gibeta ogeno wadi ceiling egenda kukuba abantu yafuna cracks ne tugamba nti ne tujjamu abalwadde babeere nga badde ebbali ne tusaba gavumenti etuyambe babeere nga bakola ekizimbe ekyo bainovati kigenda ekizimbe ekirala ekyalo ekya theater naye sente zetwayisa zibulako emyezi ebiri bazizzeeyo. Kyokka akulira ebyobulamu mu district MPG omusawo Nanozi Margaret ategeeza CBS sente ezo ne bwe zinazibwayo mu ggwanika gavumenti ejja zikomyawo. Ate n'atangaza nti n'ekyokuddabiriza eddwaliro eryo ery'MPG kyakutandika mwaka gw'ebyensimbi oguddako. Dr. Chiwu Joseph agambye nti ekyamutandisizaawo eddwaliro eryo mu kitundu kwe kuba nti abalwadde babadde batindiga eŋŋendo okunoonya obujjanjabi. Kula CBS nze Patrick Serugo. Abakulembera abakozi mu district y'Bukomansimbi unakula bakozi omwaka guno tirubatambulidde bulungi olw'ebyo ebibagambye nti binyigiriza bibakulembera. Mubaraka Sebufu Junior kabituwe. Mutenda Lusi nga ikansalo mukyala akiikirira abakozi ku lukiiko lwa district y'Bukomansimbi agamba nti omwaka guno batya n'okugenda mu bantu be bakulembera okubagamba nti leero lunaku lwabwe olw'ebigambo ebikaawu ng'omususa bye basuubira okuva mu bantu abo olw'embeera. Ategezeza nti omusaala gw'omukozi gwagaana okweyongera abatunda ebintu gamba ng'abalimi akabeeyi kali wansi so ng'ate ebyo ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ng'omukozi owa bulijjo tasobola kubyekolera gamba nga sabbuuni omunnyo sukaali amafuta n'ebirala ebyo byo akabeeyi kali waggulu nnyo ng'omukozi alina okukwata kumpi ssente zonna z'afuna okwetuusaako ebintu ebyo era bangi bali mabanja. Tulina okusoomoozebwa olw'ebyo bye tukola okubeera nti nno biri ku bbeeyi ntono ate nga bye tukozesa biri mu bbeeyi nnene. Omuntu agenda okugula ekintu ekyagenda okukozesa ebyo by'ayagala okukola kya bbeeyi nnene ate omuguzi akyagala mu bbeeyi ya wansi. Awo nsaba Mukama Katonda atusaasire embeera etereere. Wabula baba mu kubakozi betwogeddeko nabo bategezeza nti tebalaba lwaki amawanga agamu gakwata ssente okutegeka olunaku lw'abakozi olunaku olwaleero ne bagamba nti amawanga ngaago gaali badde gakozesa ssente ez'okutegeka olunaku lw'abakozi waakiri ne gaziteeka ku bintu ebiyamba omuntu wa bulijjo gamba ng'amafuta olwo akabeeyi k'amafuta ne kakendeerako. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior nze ndi Bukomansimbi. Ombaka akiikirira Kalungu West Joseph Seungu Gonzaga mweraliikirivu olaba boda boda abasusse okukubwanga obutayimbwa ne banyagwako pikipiki zaabwe kwe kusaba gavumenti ebongere obukuumi. Muzafaru Nsubuga bino yabirina. Omubaka Joseph Gonzaga Seungu okwogera bw'ati asinzidde ku kigo e Kalungu mu mmise yeetabiddwamu abagoba ba boda boda mu Town Council y'e Kalungu ng'era aba boda boda bano be bakulembeddemu mmisa n'agamba nti nga Uganda eri wakati mu kukuza olunaku lw'abakozi abagoba ba boda boda bangi bakubibwa obutayimbwa ne batwalibwako pikipiki zaabwe abamu oluusi ne bafiirwa obulamu bwabwe. Bw'ati omubaka ono Seungu Joseph Gonzaga agamba nti buvunaanyizibwa bwa gavumenti okuwa bannayuganda obukuumi n'asaba aba boda boda babaterewo embeera basobozese okukola omulimu gwabwe nga tebali mu kutya. Era Seungu asinzidde wano n'asaba aba boda boda nti tebakoma ku kuvuga boda boda yokka wabula nti basaana beenyigire ne mu mirimu emirala gamba ng'okulima naddala emmwanyi. Era ono abasabye bawe ekitiibwa abasaabaze be bavuga ate ye Faza Joseph Kasangaki ono nga yatwala abavubuka n'amasomero mu kigo kino eky'e Kalungu asinzidde wano ne yeebaza aba boda boda olw'omulimu ogw'ettendo gwe bakola eri
gwanga ogw'okusaaba abantu n'asaba abantu okuyisa obulungi bannaabwe nga bali ku mirimu. Bo abagoba ba boda boda mu town council ye Kalungu nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe abatwala Salongo Po Kakoza Mugagga beekokkodde embeera embi ey'oluguudo oluva Viramali okudde Gomba olujjudde empompogoma saako bbeeyi y'amafuta eri waggulu ennyo. Kyokka Salongo Kakoza Po asinzidde wano n'asaba aba boda boda bano okwejjamu obwangalo bunani. Twongera okusoomoozebwa, kino kikulu nnyo naddala mu makubo eyo gye tuyita. Amakubo mabi nnyo nnyo nnyo. Gavumenti yeeteeka okukola amakubo ago. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja, Nsubuga Muzaffaalu, e Kalungu mu Buddu. Ate bakansala ku lukiiko lwa disitulikiti y'Rakai balombojjedde ba RDC ebizibu ebiri mu bitundu byabwe. Sozi Sekimpirwazi katuwa ebisingawo. Bakansala bano nga lwamu ne ssentebe waabwe owe Rakai Ssekamwaka Gwa Samuel batutuludde ba RDC okuli Sala Kiyimba n'omumyuka Sserwaji Faizo ebizibu basanze mu disitulikiti yaabwe nga n'ekimu ku byo kye kibba ttaka kye bagambye nti kibasuza bakunadde nga lumonde mu kikata nga kumpi buli olukya waliwo ekyalo oba ebyalo ebibeera bisengulwa. RDC Sala Kiyimba asinzidde ono n'ategeeza nga bw'agenda okufaafaagana abo bonna ababba n'abagula ettaka mu ngeri ey'obubbibbi era ey'obukumpanya n'agamba nti ebbanga ly'anaamala e Rakai ekyo kigenda kufuuka lufumo. Kansala Umar Ssebalinde ngono yakiika eggombolola ebyakabanda emu ku zisinza okukosebwa ennyo obubbi bw'ettaka yeebazizza nnyo RDC olw'okuvaayo nga kino agambye nti kijja kubawaako obuweereza mu kitundu kyabwe. Tweyanziza nnyo ebigambo bya ajati RDC Sala Kiyimba by'otuwadde bw'otukakasa nti ogenda tuyambako okubeera ng'ogoba ababbi mu kitundu kyaffe naddala abafumbekedde mu kitundu kyange lwa Nambuga Nabunga Katerero ettaka lifuuse ettaka basengula abatuuze bange. So tweyanziza nnyo naffe osanga tunaafuna ku buweerero mu kitundu kye tukiikirira. Ku lwa CBS FM Radio y'obujjajja nze So Sekimpirwazi Rakai Kochi. Abanna Uganda bangi bakyanyiga biwundu ebyabatuusibwako omuggalo ogwava ku kirwadde kya COVID-19 omwali okugobwa ku mirimu n'abambizinesi abo okusaanirawo ddala. Bannabyanfuna aba Gold Mine Finance batongozza enteekateeka ey'okubbulula ebyenfuna byabaakosebwa. Bano basinzidde ku kitebe kyabwe Nakawa mu Kampala ng'enteekateeka gye batongozza bagitumye erinnya Go for Gold kibagambye nti buli muntu yeetaaga afuna amagezi agatuuka ku zaabu gw'ayayaanira. Alani Taibwa Ssenkulu wa Gold Mine Finance ategeeza nti baakukozesa obukugu w'abantu abayiseeko mu mbeera y'ebyenfuna enzibu ddala abalina bizinensi ezigudde kyokka oluvannyuma ne zidda engulu basomesa abalala ku ngeri gye bakikolamu. Kye twagala okulaga nti abantu nabo be tulabirako ebizibu bye tuyitamu eitha baabiyitamu oba nabo bali mu biyitamu kati ku stage yaabwe gye baliko. Eyo kampeni yaffe gye tuyise Go for Gold ekitegeeza nti ffe ku Gold Mine wano twagala tukozese platform eno ne wetutuuse okuwa essuubi ku bantu abo abali mu ssomero, omukyala oyo ali mu katale ano alinze bakasitoma. Twagala tukunyonyole tukuleetere abakugu mu bintu bino bakunyonyole nti osobola otya okutunda amenvugo osasula fees z'abaana bo kuba omukyala oyo ye gold ye gy'ayagala ly'essuubi lyatunuulirako. Aba Gold Mine Finance era bategeezezza nti n'okugwamu essuubi kinafuya nnyo ebyenfuna by'abantu nga kaakano baakufuba nnyo okulaba nga buli muntu azzibwamu essuubi mu kintu kyanyiikirira okukola. Twagala kuleeta abantu abali successful mu fields zaabwe. Omuntu bw'oba oli successful bw'oba oli muvuzi wa boda ng'oli ssuubi kwabo abavuga boda twagala kuleeta otunyonyole okikola otya bw'oba oli muntu oli mu kasooli twagala tukuleete ku platform yaffe otunyonyere. Abalimi b'emmwanyi mu ggombolola y'e Kyannamukaaka n'eyeebunga mu disitulikiti y'e Masaka gavumenti bye yawa ebyuma ebisunsula emmwanyi basobeddwa olw'ekizibu ky'ebbula ly'amasannyalaze mu kitundu. Bano basangiddwa ku kyalo Nkuuna mu Lukaagwe Buyaga mu ggombolola y'e Kyannamukaaka n'abo ku kyalo Kyanjovu mu ggombolola y'ebunga nga bano batotodde bino eri omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga za Greater Masaka Justin Namere agenze mu kitundu ekyo okulondoola pulojekiti za gavumenti. Gavumenti ng'eyita mu nteekateeka ya Agriculture Cluster Development Project yawa ebitundu bino ebyuma ebisusula emmwanyi n'obuyambi obulala nga byonna bisukka mu bukadde bw'ensimbi olwenda.
wabula abatuuze bagamba nti projekiti eno yandiremererwa okuva mu bibala olw'obutaba na masannyalaze era bagamba nti n'ensimbi tebalina zimala kukola ku bizibu byebalina kaakano ne basaba Pulezidenti Museveni ne Saabaminisita babataase ku mbeera eyo. Justin Namero omuwabuzi wa Pulezidenti ku nsonga za Greater Masaka agumizza abalimi bano nti agenda kutuukirira bekikwatako. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu era avunaanyizibwa kulambula kwa Ssaabasajja Kabaka n'abantu ba Buganda ebweru wa Buganda Oweekitiibwa Joseph Kawuki asabye abantu ba Kabaka abaawummula obuweereza bw'Obwakabaka obutasuula nnanga wabula bongera okukola ebintu ebirungi. Oweekitiibwa Kawuki okwogera bino asinzidde ku mukolo gw'okwabya olumbe olw'omugenzi George William Lukwago yali omuluka gw'e Kattakala eyaliko ow'eggombolola ya Mumyuka Busimbi olubadde mu maka ge ku kyalo Bukanaga mu munisipaali y'Emityana mu ssaza Ssingo. Oweekitiibwa Kawuki agambye nti abaweereza bangi banyuka obuweereza ne beerabira okuyambako Obwakabaka ne yeebaza omugenzi olw'obutasuulirira buvunaanyizibwa bwe mu kuwanika bendera y'Obwakabaka. Ono yali mwami wa Kabaka eyaweereza obulungi n'awummula ate era n'awummula buki bulungi n'omuntu okuwummula obuweereza n'okimanya nti Kabaka akuwadde obwami olwaleero ndi minisita wa Kabaka enja Kabaka asiima n'enkola ki n'empummula. Eri abantu abamu bw'awummula obwami bwa Kabaka yeerabira omukwano Kabaka gw'amulinako yeerabira nti Kabaka ye kooki w'omupiira omulungi nga kooki w'ekika ky'enkima ekigenda okutwala engabo omwaka guno asiima n'aleeta omuzannyo omutuufu mu nnamba entuufu. Baka wa mazige musaza singo mboga mboga Yohana Muyimbwa yebazza benji omugenzi olw'okugoberera obuwangwa n'ennono. Akulembedde okusaba Reverend Canon Johnson kulabirawo okuva mu labirizi bw'Emityana alabudde bannayuganda ku kabaata akali mu kutwalira amateeka mu ngalo nga batirimbula bannaabwe. Omwami wa Kabaka w'essaza Kabula Lumama David Luyimba azinaatajja asiibuludde abayisiraamu n'abasaba okumukwasizaako mu nteekateeka z'Obwakabaka. Lumama David Luyimba asinjira bana abasuubizza nti wakwongera okukolagana obulungi n'abakulembeze b'Obuyisiraamu bongere okuyisimusa ekitundu kyabwe. Enkola mengo gyekola awalala nange mba mpulira nga njagala njikola e Kabula kubanga nkirabyeko mu masaza amalala bananga abamasaza nga bakyalira abantu abamu ne babawo ebyokusibuluka ne bakyala ne bayita abantu e Bulange ne bayita abantu kale naffe e Kabula nga ndaba kiba kya buli azaamaanyi obutatuula na bukulembeze bwa Buyisiraamu okubaako bwe tuyinza okusheyaringa nga tusibuluka mu kisiibo kino. Disitulikiti kadhi weri atonde Sheikh Mubaraka Centrali yebazza bakulembeze b'Obwakabaka mu ssaza Kabula olw'okubanga w'enkolagana n'abakulembeze b'Obuyisiraamu. Nenge essanyu lino lirimu ensonga nnyingi ensonga esooka ey'okubeera nga olwaleero otuyise tufuliko naawe ndowooza gwe mulundi ogusoose ofiisi eno okutuulako naawe kitongole newankubadde ng'ogiike obukulu bw'ekisiibo naye okutuulako awamu kintu kya bbeeyi n'abazibabaawo babadde kibatukoleranga kimu wabula ate gwe obaddeko enjawulo nnene nnyo era enkolagano ejja kubeera nnungi nnyo twebaza nnyo twebaza ddala ekijjulo ky'otuwadde Ssaabasajja Kabaka tumusabira Mukama amutuwangaalize Allahumma amiina. Banafene echo, gema uli wa kufambi tundubi ya Buganda, Zed Joshua Msasi Zinsubuga, tunadinga nida.